cold. Oba kumutimbagano nti system yafe yok streaming live on Facebook HRD down. We are trying to work on something to let me to come out it's better. Oba dem complaining anyo lately about the network failure. Ichichibageza kukulongo sato kome wonga chiri mulala. So nga ku YouTube kukwe tulibu lonji nyo. If you can't get us on Facebook, definitely switch to YouTube. Tuwenga tutambula. Katino, it's a week, yeah, since we celebrated that anniversary. Tetuwa balaga, ebyaliyo immediately after the show eyali kumpeo. Katukulageko katono, then tuingide ate mombozi eyolwalero.
Omgenyi wafe ayingideo, and guess who she is? She's the one and only Mama Chimbeo Halima Namakule Mikolo Jiva Uva. Netu Gambi, let's have her then to tegere who exactly she is and what makes her. And the other bit is for her raising stars. How is it like? You're a star, you're raising stars, you're adopting stars. Tukwaniriza mama. Kali mnange. Oliyotia. Oliyotia. Akanyirira. Bibao. Bibao. Akanyirira kakulemerako. Akanyirira kanemerako nagana buganyi. Eh. Inga sisijja kula. Oli. Kati abantu nabagala nkule. Basaga. Forever 25. Atinga na birthday jamasa. Kumukolo gwa fegwe nyini. Ku Thursday. January 1st. Eh. Oliyoti abana. Abana bona balungi alhamdulillah. Hemdi alagawa. Hemdi ali California. Ali mbya film. Ye yagendera ddala. Yagenda kola films. Producing kati ya producing ne producer banene. Yayingira wo. Eh. Oli de byaliko. Ebya music yabivamu. Music a promoting. Promoting ba artists abanene abagala okujja mu Africa na ye Uganda ennaku zino yagisirisaamu nga tebimufunira bibisulo kasente katono etabitege era kati yakava e Rwanda ne niyo niyo my man yes wanunga yaise obuyisi kwanza emdita bitegeera promoter tetufuna sinayajja okay kana wanajja ate rich okay ye yakomyewo yakomyewo yakomawo era ali mu studio na yatalina frame jali muna ye wano bintu bingi nyo alina gundi za representing brand yeah za representing she's also so MCing yeah she's MCing she's good at it yeah she's good at it and she took communication you know so we sat down ne mubuza ndi gundi kiki ogenda okusoma ngaddayo na kambo bantu ali kiki fashion ino nga no communication you are good at talking so take that okay nagenda nasomera eri na graduating ebitabo nabireta eno yetabinako buzibu talinga brother we no nabinako buzibu ayagala nyo Uganda okay oba ayagala nyo mami ayagala kuyane mami byonna bigatta okay ino abana bawala bo tubera close oli tubera close ne bwafumbirwa tofayo era jja kudda amanya jja kudde sawa yonna ne wabata ze physically akasimu eza kabera mungalo okay wasera babiri boka okay ne rema nina basatu abawala abana bonna nina batano olimba yes ngatumanyiko bana nina batano bimumanyi nina uwo mukaga aye gatta kokwali okay. So go mukaga mulamba. Bali abalabolo akwate bali mu public eye no zache tebate tubamanyi. Yes. Yes. Hey, buli choina mukaga. Nina mana mukaga. Nchala muzadde da. Owo mukaga go gambe yegatako keke obukadde. Ko sari to kadiwa. Kadiwa. Bamwita Zaina. Eh. Zaina na mtu wa lali US mtu Tedisia. Akendi. Yeye. Ni mtu wa lani, budu nwengenze. Ni mtu wa lani. Malu mulaga around, ne mulaga nsiwe fana na ne mgali kati nkutadde, kati tandi kukubuka. Oluna ya akuze? Nakuze, akuze kati ali 21. Bonna baboba amuntu mbwe? Bangi, wachi mwiti. Bwe nga teba kutula. Banna bana. Tewali mtu mbwe, tewali chichi. Abano, mwana, olapa abebeda ne mbuto. Ne basula abana. Olito, oyomita mama. Aba namusula namutulusula mukanyi mukagundi abala nabasuleri kati omwana talina kuva mu lubuto that's what I believe talina kuva mu lubuto okuba owo you just have to know oyina mu feelinga nabo owo not taking our own roles eyali mwoli so tekimataringa nze kunze ngamba nti ndabye abasudde abaana kati oyo n'omuyita maama olwokubanga yasindika so tuina kusindika mwana kuba mama oyina kuza mwana kuba mama wewaw kirungi yo campaign number eh. All right kati yoli kuchi kati ndi kuchi ndi ku bintu bingi abambambuza mami okyalimba bambuze kibuze ekyo
Nyimbechi, bintu yona na baba yimbi. Pia buwayo kakati wafoka legend. Katiba na yimba wa yimba vichi. Uche uzino tulana. You just make appearances. Natino sindi kilizaba, abalala, sindi kilizaba antubanji. Okuyimba. Banji, ate nyambi, ngabo nukama mentoring zaba yimbi banji. Kati for me, mfeeling anti echo cha teach much much better katika nkola appearance bwe bampita kubira ku mukolo gonda kwa baba bampise manya lwachi bampise te bampise kuyimba luyimba lupia bagala chimbe ku samba gala bagala amba bagala jiba baba bagala kati ezizo ne nyimba zina yimba nakola albumsi mukaga albums mukaga is mubanga lyaffe za hitinga ngo hitingo mwaka mulamba ne kati mwezi kumunga chiwedde mwezi kumu kati za fechovola banga za sigala zikuba kuba bantu bazi kuta ne baziya ne bazinyumirwa ne bazitambuza nyo sarawo kanve kanve mudiro mpaba no mwana katika mpaba na kasindikiriza abana ni inga atenye omuyimbi tokowa tugenda kuva ku stage ira ngenda ko atebwe mfulume bwero atenyimba nyo kusinga wano. Na hiyo wanukati nyingi wanu chichi, wanu tutukumatida nyo ya, nzebo, walu wengene ni batamatida hiyo batamatida siwa kuba ki walu wengene ni batamatida ya hiyo vya mpaka ya mpaka, mbubata kuba nongalunga nyingira onyiga, ukule ntondo muna kuba ngalu mama, tuse, mchimani nao nao yaga kuita angali ya mama hii ni mama nyo. Okay. Mama dala. Ogame albums mukaga. Albums kaga. Mukaga. Nalikami musamu. Nyimba meka omugati. Buli albums zinajiteka kuko. Mbanga liya febati kuko mukaga musamu. Zinateka kuko kuminabili kuwa na ina studio yangi. Eh. Nakati nchia ajili. Towe na. Echa recording. Echa recording no end entertainment. Na yinga chenkula kati promoting ila mba upcoming. Ba upcoming bana bataina sente atene nkolya mwenyimbe ziza kangambe zili educational ngabwene na organization no richo zinyamba okubanti ze zimbibwa ku kintu eki kiriwo oba HIV fistula family planning katezo zinkola okusinga kuga gwetor chali nyonyonyo into entertainment oyo sola ku kwatina mu bu concert obusibukola mba njagala netira show yange wano ku Serena kubanga kana food netira show yange ati ndimpita abantu nimuje mu ndabe bulabi okay bakuzala Masaka banzala si Masaka banzala kibibi wano kutambala olabikango we Masaka buli omwakirowoza nendi bwa kibibi kutambala kutambala teva muto kutambala ba bachala ba kutambala fena wetu jyo tulaba tibano bachala ba kutambala ne kibibi ya mu town ya wenyini wali omuziki ti omunene we wafao omugenza ajasa dutale wali omanyi yes yali tata wange nange asija kugamba ndi tata wani nani yali tata wange kugamba yali tata wo you sure somehow tata wa mukwano gwange nafo katata wange nafuka tata wo tata wo Hey. Tetaga kuunza, tetaga kuva muntu mbweze. No, tuina kuva muntu mbwe. Okay. Kale Halima katugenda tumulemu, tukomewo tubulire mikoro jitu se. Kale. Okay. Don't go away tuli ne Halima na makula taba. All right, thank you so much for keeping it NTV and Spark TV. Tuli ne mama. She prefers to be called mama. Mama wangu Halima na makula tugezako okumutegera her life, her career, biali kwa kati raising children na bali mu limelight. How is it like? How is it like, by the way? How is it like? Ingeji nachisoka mu. Yego wachiingira mu kunyaka emeka. Nachi omanyina chiingira mu ngani mukuru. Zina ali mukuru nga mazoku zaala abana bonna. Nojukira mu ninache na ino kuba. Nine chitone. Before waito chila wanga. Nalindi muwa mu television katemba. Hivyo. Zinazanyanga nyo. Wazanyanga katemba. Mizanyo jine joku TV. That's life mwatu. Nalinga mu. Mulunji nyo. Wali wazanya party. Michelle. Michelle nga mfamu American nizija. Brother nge yalinga katende. Kati. Omgenzi. Ni
ngawo simanyi rabalwa unyo kunchuseli nyo kuliza kwa alima ngaba singa bona bampita Michelle ne yini ndi kumira kundi sobolo ku halima sobolo okuvayo really kino kyagwa ubugwe kubana linde se MD amulesa akole nyimba ze mukasibu kila studios kati bwe namuleta nangamba ngo omulese kuva mu America nga yakala African touch kati nituka mbalwa kite tudda ye Uganda nitusanga Steve Jean ne bakwatagana bulungi nyo kakati bakwatagana ne bakola nyimba ne at the end naka manja ina time studio mamo yimba nye chimbe mu kitchen lwaki tuyimba kwega nga nkola luyimba lwa kutwala mpulirize nze gwa luwe yimbire waluwe yimbira nze ndwe yimbire ngene ne ulirize oluyimba lwange kati oluyimba ne lufuke ensonga oluyimba bulufuke ensonga ne batandika okunsaba aba nadala aba Capital Simba ne batandika okunsaba oluyimba olulala luluwa nga baba nange no futi nze nali nyimba kayimba kange Yawulidira nasasulwa. Teka kutawanya mu studio. Natawanamu na ye nali na producer nga he's the best. Ate yali muto nyo mu bange eryo. Na ye yali best nti twatulanga. Kutuga producer gamba Steve gamba. Steve Jean. Okay. Yimba boti na ye nayimbamu. Nangamba kati kubana ye yali ayimba we yayimbira samusaji agenda. Era ne kwaba mesoka twali babiri. Nze ne Steve Jean twajitunda tuli babiri. Na ye nateka kezi ze nange nteka kezi zange. Kuba nalinzize buzibu. Yes. Nalinzize buzibu. Kukola kayimba ako. Nikafuka ensonga. Ne maleyo albumu ne nkwata. Wakoya dala album. Ni olwo wakamala okugenda n'ogera n'otula wansi. Ne ntula kati ningamba kakati nze halima waabwe. Eyali ayegezesa ako obwegezesa. Kati atenga kayimba kafuse ekitalo. Olwo ndi mu America. Kati nende tatu okutula. Album ya tonkutula. Ningenda nga ninya ne bansaba endala ne bansaba ne kati bana ekino ekifuse ekintu bano bampaga kati okutuusa lwe najja ne nkola concert nze mu Uganda nze nasooka okukola concert without sponsorship naye yali wano without sponsorship mu biseera ebyo nga gwe weetereddemu nga nze mu biseera ebyo ng'okola gundi concert ku Nayo Hotel oteekwa okuba ng'ova only international artists, which I was at the time. Kuba nava bwerwera. Na ye, ya, kukama natia, kuba najuza. Olwani ya kuwa buvumu n'ogamba genda kujuza nayo. Mutabani wange. Okay. Ye ya liyachi kwa lideko wano, no. Nida yanga matujitu wale kunayo hotel, you do it. Na mkati, Nachikula andia, kumurudu kwa mwakulinya kustage. Na weleza nga nyimba. Neri walito yimba, natoke na kustage. Zimpeta kweza nyimba, ne video. Ira nzi mchale ya soko kula video mu Uganda. Video yri, shooting. Sibu nobuzi video, ndo yimba kustage. Mbange liyo chevali bakola. Ne mkula video, Steve Jean yalimu. Ira beba mkubali, kukamba, bebali ba organizer bayo. Tewakola rehearsals? Okuja, nakole leli rehearsals. Wenda tuka kuno. Nembuza baachi abazinyi abasinga wano nebangamba waliwo bwano butoba obsession nembuteka ku mulembe nobwambaza nemmanya nti nze omulimu gwange ku making abantu nembambaza nebamira ku stage abantu baloza zize nabo sente zeweteka kulaga mu America nzinga na wano bibansa sula sibitegera nga bulinga bugundi gundi nze mukyala yeso kufuna milioni 3 mu Uganda Nisa sura milioni 3 okulinya ku stage. Stage chiyoro. Nakoma wano muwala wange. Olongoma ze concert yo? Muwala wange Ndagire. Mariam Ndagire. Mwana wa sister wange muwala wange. Ebyaddala. Ye ya naye kwe tulaba simayo tuyina yemu. Badde sina kati kakati nage ye yajja nangamba nti wai tukwetaaga komyawo ekimbeewo kiringa kyakubye wajjuza n'ofuna abantu nga bameka bannange kyali kisaawe wano mu maaso nga Serena tenajja kyali kisaawe obago waliyo yavula tibaite bannange nedabali wakuzadde
Okay, mwaji teka bweru. Yebe ngati bira bweru era kwano wano wano kunayo. Mm. Wabanga wote wali jinoje nemiti ejiliwo jiola bakati. Tejaliwo. Mm. Ah ah, wali weringa wote kana yinga ukujuzawo oteko kubangoli artist munene. Mm. And I did it. No ugamsen. Ah tini ngugambi. Katono sengu ke mu America de. Abantu bajja ngati bakira bango ko muna Uganda ogu okuyimiza oshowano olo ine nyimba meka na ine nyimbe ziwera kubana malako okay to ina ko bana ba artists abaku abakubera omola yafa omola yafa arwen banange linyali yaliani bangalise wodene okay yali ayimba kadongo kam na ina ko mwala oyo yamaitaka sala pamitanga sala chi ni yinga zina Oli Sara ngani Sara yefukulanga ye yali mweru kulanga mweru linya ndi yafa nenga ye Sara chinzi jukira na ye gwe mwe mtu yen nalonda kuja okumbirira ko kuseji kwa yali live so nalina ko bandi yingira buli kasera and it was good. Okay. Nimva wone ntaniko okugenda mubya mbale jinja ninga buli jendaga nsanga baninze omukwano gwali munji ninkula in fact nze nasoka tua ezama oza lwaki bakwagala nnyo banje bayagala ekimbeo kusoka niyete nibagamba katulabe Halima ayimbe ekimbeo tuba luzi kikazi kijja kujanga kinene inajandika kawala katono luna nchali muto kawala katono Edanga kwagama omanyi bo start away chintu ebintu bingi bya natandika by that time na jans byaka bandana university walete America mu Uganda ya yonna nesibo butambala ndikama nga ngoina style nalimuchala nalimuwala eyematira ngamanyi tindi mulonji ndi wala mulonji aliwakabi nze ndaliwakabi okay nakati Omanyi, bolinda bakugambe tebanja kugamba ningu inokwe gamba nakati gundi manyi siri mchala mubi atina utandiko kweraba nokwe neweraba mundabira kagiya ndimwala mulungi ndi mchala mulungi sanide yes. Sanide Nile Hotel oyinokwe tu okwebulira ngati banakubulira bwe bakubulira olusi bayinza okulimba kati bojja olomariam akuyise ojo Mariam yeyantu gokubiri nganze mazokola gundi yange ngeze London ngeze Sweden wakola world tour ya nakola danga buli omwali nda Halima na makula okay nga buli omwali oba kukola video kuno kwe kwacha mulabantu chacha mulabantu na yinga am a good performer nze sizanya ku stage bombuzo lwalero luno nongamba nti ani mubanga lyo nolwalero asobola kuyimira ku stage na yimirira na performing for real abayimbi banji amalobozi manji na ye performance yo ku stage mwana cha ku performing ile kati nogamba ya nange nali went and more omwana ngayimba atenga azina Shiba. I knew you were going to say that. Shiba. Yeah, I see Shiba in me. What do you fukula nawe bwo? Nzina nga nyimba kuba nyimba zange zona zikuba mwaka fana cheza zona zizina. Kati nze na yimba ndia enyimba nga zizina nga bazinyi bentaddeko nga nzina paka kini. Nga nzina kwagamba nakati wondeka kusejira nkole ekintu kyekimu. Aba wala tobalabo. Nziteri muyimbi gwentunuli anengamba nti gundi nkutia. Ngamba kugame tuyimire fena ku stage tulabe. Basa leo. Iya. Nguga tuyimire fena kiba kugamba chemanyi. Nze nagwa mu kintu era abantu mbagamba nti buli mtu ena asobola kuyimba. If I can sing. Nze kuba navadanga nedobozi dena tenga sakavu. Edda soprano ze zakolanga. Abayimba bulobozi obutini obwe bwe bakolanga kati nga abamanene tetuliyo kati nga nze always nyimba alto nyimbira mu bantu.